Sipiika agambye nandala agoberera amakubo agayitibwamu okulonda abantu. Bwe twayitandika Paalamenti eno, FDC President Amriati yalonda Honorable Betty Awori okubeera whip. Namutwala mu FDC National Executive Committee ne mugana. Negatwagala Ssemujju, nze salondibwa Amriati oba nandala. Nalondibwa FDC National Executive Committee, baye MPs bonna bagitulako. Amateeka nagasoma. Ate ne siba nti nze omu ku baasemba. Ne ngakolamu emyaka 25. Ne ngasomesa emyaka egisukka mu 25. Kati sinza kukkiriza kifo nga simanyi nti kyalondebwa mu ki mu mateeka. Mbadde njanyi okwewala obuntu obutono bufuula ensonga enkulu. Tulina Museveni ne mutabani we batutawaanya. Kakati abantu b'ekire bawulira batya nti nnyombera kubeera wiipu w'ekibiina. Gw'omanyi nti ne Asumani ali omu naye wiipu w'ekibiina kye. Ne owa PPP naye wiipu. So obwa wiipu si mulimu munene nnyo gulinda okusuza abantu nga beebase. In fact nze singa bankute bulungi naye guba wadde nga tebawandikidde na Sipiika. Nze kye njagala okugumya abanna Uganda nti tekina mutawaana bo bano okuwa ababawaabye naye tebigenda kuyita. Abaamulonda era ennonda yeyalondeddwa. Tewaliwo bino birala bibagamba kiki. Era tewali kijja kukyuka. Tewali temukyeralike, tewali mu kitunuli just give it a few days. Tewali kigala. Nga tukyali ku nsonga za FDC ng'enjawukana mu kibiina.